Bakadde bange era abatulaba, mwebale nnyo okunjagala, mwebale nnyo okunzikiririzaamu. Eryange nga bulijjo nze Omulangira Basamula owammwe. Mukadde wange, sooka obuuze abakulaba kubanga bakwagadde. Nange mbalamusizza. Amannya Naalongo Sebandeko Ebunyiri, mwana omuzirambwa, muzukulu wa Mutasi. Oli mwambwa, kale tubeera n'amagumba wano. Nva mu Kabaka Kintu Katosere, mukyala Mumbejja. Maama munaye, nga nsanyusa okunsisinkana. Nange neesiimye okukusanga. Era banga nti eno teri bakopi, waliyo balangira na bambejja. Ekyalo kino Kakuula, buli abaayo mulangira. Kituufu, twalya nsiike yaffe. Kakati Naalongo, nina ekintu nga nze ekyanyize omutwe, oba nkyogere ntya oba nkikole ntya simanyi, wabula nze naawe nandaba be tulina okusala ffenna amagezi. Waliwo omukyalo omu yabadde Kayunga eyo Kayonza. Oli yazze ng'omukyalo oyo agenda, era nkubiriza omulanga nti abakola bizinesi, tofa kunoonya ssente, wabula weewe n'obudde mwokola ki, mwonnyukira. Ye nno yabadde ate agenda bugenzi essaawa 2 ez'okumakya, omukyalo oyo ne bamutemako omutwe, ne bamutemako. Yabadde Naalongo nno mulamba, ne bamutematema n'abaana babatemye embuki. Olwazizza gwaki? Babbye sente ze. Tubayite batemu oba butayagala kukola? Kubanga twaligayo tayagala kukola, naye gwe weebuuze naawe nti ono gwosse gwe togenda kufa, kubanga mwamutiddemu n'abaana be babiri nno mu lubuto. Nalongo, ensonga eyo gyogerako ki? Nze ensonga eyo nja gyogerako bwe nti, ng'era njogerako eri abatuwuliriza, N'abatulaba. ekivaako ebyo byonna, ensonga ziri bbiri. Zitya? Era ensonga ezo ebbiri ze zitulemesezza okugenda mu maaso. Buyala na bwavu, kubanga omuntu omwavu taba na ssuubi, era omuntu omuyala taba na ssuubi. Kaakati bw'oba mugamba nti ah, ye bw'alanga embeera emutabukidde, ekimujjira kyakola, kubanga talina ssuubi nti ne bwe bananteeka eruzira banaaba bamponyeza, erinja kuba nfunayo akawunga, ate ewaka sikayina. Tebakyatyayo. Kati Awo nno neebanga ensonga kati eyo. Twandikoze tutya? Beerabidde Katonda. Beerabidde Katonda. Kubanga bamanyi tekyali abavunaana oba wadde. Buli kye bakola bakikola nga bwe bakyagala. Kati Bwe ndowooza, twandikoze empisa tutya? zibaweddemu. Kubanga olaba omwana wa munno gwe batemye, omukyala talina buzibu na muntu, abadde mbu tayomba, abadde talina gwavuma, talina buzibu bwonna, naye oli n'amutta ku makya. Era abakola bizinesi, fe abakola bizinesi, nze ne bannange bonna n'abali mu nsi zonna, twewa obudde. Ate kaakati olwaleero okimanyi Naalongo, Yes, sir. abantu obwavu ennyo, lwaki tuga nti abantu obwavu bubaluma nnyo? Bwe tufuna sente tuzirya bubi. Tuzirya nga bavubi. Abavubi no bandibadde bavubi, naye olwaleero kati tunuulire omwana oyo, gwe mutunuulire bulungi olabe obulumi bwe yafiiriddemu. Tunuulire omwana oyo nga yewuwo gwakeera ku makya n'ozaala. Naye nze nalibadde nteesa bwe nti, naalo oba eddiini yaggwa mu bantu? Kituufu nnyo, kubanga eddiini bw'ebeera ng'ewedde mu bantu, twalinanga etteeka ly'Abakatuliki, totanga, toyendanga, tokolanga otya. Kati amateeka eggumi ago abantu bagasuula. Senga baba bagagendeddeko ne baddayo ku ddiini, bandibadde bamanya nti aa ti eddiini eno yeetagisa wano baŋŋaana okutta. Mbadde nze nteesa Ekirala, basuula obuwangwa n'ennono, kubanga senga obuwangwa n'ennono basigala babugenderako, eddiini ya buwangwa n'ennono tesaddaaka bantu. Kati bano balinga abasaddaaka abantu. Tebalina ddiini ya buwangwa na nnono, ate tebalina ddiini ya buntu, kubanga senga omanya nti aa okutta kulina omusango, n'otegeera nti Katonda naye gyali ajja kukulamula, toyinza kutta munno. Bakadde bange, katuwummulemu.